Yajanga omulunjo gambo otya. Ali bulunji. Yajoga ulira obatunaga ugire iyo. Panyumiza ki bannange no jajja. Munange jajja ngalabu no president wekini manyi bari ekyo. Bari kimu. Nga mugamba, manyi ba president be Kenya bafugira ebisanja bibiri nga ava kitango omwala akikwata. Ati jajja nga mugamba, ah, byo bikadde ebintu bikolera ddala osobola ofuga mpaka bw'okooyedde nga teri akuggyeeko. Ye, nga mugamba ky'olina okukola semateeka yabwe mwaba agikola era mukifo kikwatako. Mugikwateko bajjawo simanyi ebimufuga ebisanja ebibiri. President akkirizibwa okubeera mu bufuzi ebisanja bibiri. Muteekewo okuba nga pulezidenti alinako makumyaka 75 onaabeera tokooye nti ayo gimmala kana musajja watu naye atwala ekirowoozo kati munnange nga bigwa mu matu g'omukulembeze w'eggwanga pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agamba wangi ng'amulumba ng'agamba bannakenya mwebeereremu kino ekirowoozo kya Museveni era yakireese ayagala abafuge nga naffe bw'atukola obooke nga bawulira olwaleero ekiri e Kenya babawadde 24 hours nga tebaagala kuwulira ku nsonga za egirimiti bisimanya bagikwateko eyaani bali bakambwe.